Omulambo gw'abadde omuwabi wa gavumenti omukulu Joan Kagezi gw'ejjudwa amakaga Uganda Funeral Services Bukoto gye gwasuziddwa ku Saturday z'okumanya okugwolekera amaka ge agasangibwa ekiwatule gutwalirwa akatembo kumi obw'amaanyi okuva mu bitongole by'okwerinda byonna guwerekeddwako ab'ekitongole ky'essaabu wa gavumenti n'ekitongole ekiramuzi. Omulambo gutuusiddwako ku Saturday n'ekitundu wakati mu nkuba ekedde okutonya olwo abolugana n'emikono olugulabye ennyike ne bakwata. Munda mu nnyumba embeera ebadde ya nnaku olw'okufiirwa omuntu omukulu bw'ati. Kyokka bannamawulire babaganye okuyingira ekireesewo akavuyo. Abadde ayingira waka ng'abasooka kukwasa n'okumwekebejja ebiboogerako era bangi bagalinda okuyingira munda. Tuvumirira nnyo ekikolwa kino kati bw'otunuulira ng'abaana abaana baabadde ne maama waabwe mmoroka maama waabwe ne bamuta ng'abaana abo balaba kino kitalo nnyo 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 era tusaba bannayuganda buli munnayuganda wonna w'oli tugamba nti ebyokwerinda kambirekere aba security bokka kitegerekise mu kusaba okubadde maka agaakagezi gye batakkiriza bannamawulire nti ab'ekitongole kiramuzi bategeezezza nti abaddira akayita ebigezo ng'agenda kukuzibwafuuka omulamuzi zo enteekateeka z'okumuziika zigenda mu maaso aba funeral services bagenze ku kyalo obukasa ebuluba ku ggulu Rudi Temangalo gye basimye etaana waagenda okugalamizibwa bano era benyigidde mu kusaba waka emmotoka n'abakungozi banaatuula n'okusimba n'ab'ekitongole kya ssaabu wa gavumenti nabo batuse okukikya waagenda okuzibwa maka agabba Henry Kagezi yali kazimbye era nga bwe yaziikibwa mu 2005 balambudde ekifo ekiwezaako yiika 2 bwe balaze emmotoka ez'abakungubazi zigenda okusimba omu ku booluganda nga yekitawo omuto Philip Ssenyunga ayogedde ku mbeera z'omugenzi nga bwe yali mu buto. Kuba ne taata we azaalibwa Kyotera naye ate naye yasomera Kaabwoko era naye yasulangaawo e Kaabwoko taata we naye nga abazadde abatuzaala nga bali wa Kkooki. Mpisa zizali nungi nnyo era nga takayanya muntu nga mwana mulungi kugamba famire yonna okutwalira awamu nga baana balungi kubanga saamuleetanga yekka ne banne bakulu be nabato be bonna nga basoma naye nga basomera eno Kampala. Ono ategeeza Bukedde TV omugezi byamubuulira nga amukyalireko gye buvuddeko omulina okumusabira ennyo kuba omusango gw'obutujju gw'abadawuza gwamweraliikiriza nnyo. Awulirwa ng'agweraliikiridde nnyo era bwe gunaggwa ajja agendako ebweru awummulemu. Julius Kafuruma afuwa nakityo sefu majizofi yonse ndi abudu muonge bebakusakide guli eno kuwa Bukedde TV 1.